Tuzo wano kutukiriza bigambo ya tugamba nga tuli balamu naye. Tetwagala kwesumba manya abantu baagala nnyo emirambo bajja wano ne boogera mbadde mukwano gwa mulwana tubadde naye nga baagala ensi balamu mulembe ekyatakola mannya tuli mulembe yogera amazima mwe n'abakungubaza bakungubazi mwe muli munywedde obuugi temunanywa buugi lwaki sebango yagala nnyo okulya tusaba ofiirweyo naawula oba osobola okugabula abantu bano obuugi nga bwe buli wano soka okungubagira ajaluna mu biru mulwana bwe yafudde bansanze ku ddwaliro nga nange ndeka ecupa waliwo omuntu owa jemba jemba ono musamize muganda wange jemba muto we bamuyita ati basanze ku cupa nga banoonya ddagala limusiiza kaddagala kumusibambiro nebaza dokita wange yagambye temuwa mulwadde kaddagala kamusibambiro ndowooza ekyamuleetedde sijja ngamba nti kikyamuse tunya omukisa tinaalabye ku bantu abajjanjaba mulwana akaseera akasembayo saba mwenna mwebaze muto wa jemba gwe simanyi linnya jemba kino ekisamize wadde kiganda kyange kyasirwalira mu bintu bya lubaale naye nsaba mwenna muto wa jemba eyasanze mu ddwaliro e Makindye bamuyita ani Brian n'oli muto wa matama abanene bamulema mitaani ani timu ne Brian saba bakungubazi bakubire ku ngalo temunjembera nga mbagambye okuba engalo kubanga abo be balabye mulwana nga agenda kufa ekisembayo bansanze mu ddwaliro nga nange bajja kubasaba emitwalo etaano essimu yabadde ezikidde nga nange ndi ku cupa nga n'eddagala libagulamu eddagala lya private nga ate banoonya emitwalo esatu okutaasa ani wano ngenda kwogera mazima kimanyi mwagala nnyo ebintu byakabampaane nga muli ku lumbenga luno zigenda babuulira ekituufu abaagala mukijemu abaagala muyombe manyi bannayuganda mwagala nnyo emirambo mwagala nnyo okwefula nti mulumiddwe abafu nga mulwana abadde abonaabona nga temumubeererawo neebaza ajaluna mu biru neebaza Brian neebaza Timo abaasobodde okunoonya eddagala eritasa mulwana ku kaseera akakola ki ajaluna kasolongoza ebyokgenda obadde wano nga weeyogeza era kinkoze bubi asani nkunyigidde nnyo obutaapa kaziidalo nga honorable minister aluna kasolo ali wano bajja wano yefuula nga bw'abadde mukwano gwa mulwana naye nga mulwana yatuuse ku ssaawa esembayo ng'anoonya emitwalo etaano okugula akadagala ka musitoping okuddukana mu malwaliro gamwe gonna nga gasibyewo nga tegalina kadagala ako ng'onojja ku national theatre n'ogamba ti mulwana afudde mukwano gwange oli minisita mulamba ajaluna kasolo aluwa saagala kkuswaza bayinawenze nakula nava mu bintu byakabampaane abakungubazi mwenna bali ku national theatre abatono mulwana we yafiiridde baanoonyeza eddagala erimutaasa nga tinebeka ne kasente weeziri kitegeeza eggwanga uganda lyagwa fu bano baminisita bonna banyumira kujana nga baleeza obusuuti nga bambadde obutaayi ne mubawa obuzindaalo ne babalimbalimba limbadde mukwano gwa mulwana simanyi bulabulabula ne wano oba n'omusente emitwalo esatu ku etaano tosobola kufuna akadagala kaziyiza muntu kuddukana nga mulwana bwe yafudde naye ng'abadde mukwano gwa minisita akulira microfinance mu ggwanga onaleba aluna kasolo akutta akazindalo kano n'akakwata nga akankana ne yeefuula nti alumiddwa nnyo okufa kwa mulwana nga tasobodde nakulwanirira mulwana kufuna akadagala kamuziyiza kuddukana kuba mulwana yafudde kuddukana mwena pulani waalinze saagala kulimba omanyi mwagala nnyo kabampaane era onaleba minisita kasolo nkunyigidde nnyo nagontuukirira pulezidenti w'eggwanga lino Museveni n'otemugamba nti mulwana afudde yakola hiiti esinga gye bayita toka kwa barabara ng'asimanyi baana baleese kubanga laffe bagiwemukambira mujagamba gemukozeewo ki manyi abawumbatuutu bangi wano bajagamba abawoggana bano mukozeewo ki fe tukole ki nga naffe tetulina buyinza yayimba toka kwa barabara mukatonda mukulu mulwana afudde mukwano gwa kasolo nga paliyamenti egenda kuggalawo ekisanja ekisembayo nga tebayisiza kuteeka lya copyright onaleba minisita n'akwata akazindalo kano najja wano mu suuti zezebbeeyi nagamba nange ekaabye ennyo mbadde nyamba nnyo mulwana bano abasajja banyumirwa nnyo okutuyamba nga tubonaabona nga tubasabiriza etaano bannayuganda tuzuukuka ddi ne tuva mu leevu y'okunoonya obuddagala obuddukana ne tuva mu leevu y'okunoonya mu copyright ne tugamba tufe nga bannayuganda twagala kye bayita service delivery mu malwaliro gaffe
muri wano mwenda mugera kusule mponga muogana mukubiraba baka ba parliament enduru leba sa Dr. Hilda Mani tageza kucha copyright wane mikono misibe simwana wako wanupu na yake seza kucha copyright mulwana agenda kufana bana ila baka tonda muguru akana ka mulwana tili agenda kasomesa okuleka aluna mubiruka yeku ye mutima na agamba kano kana kabade ka muganda wange na ila masima kaka tonda muguru encha abagendo kaya nilo businda leru wero wengu roba jemunazika mulwana bagenda kuba ba government ya mwami Museveni bagenda kuba ba nabi abufuzi nenga mulwana bwe yatuso kufa yanonyeze mitwale eta anajikula katagala ka mwizi zo kudukana na bali wana mu busuti batudde nawe na mudda na mba kubire ngalo aba na Uganda batroga fena abafena tuli baunga tutu abafena tuli basiru abatu liba tole tole le muna dukana nnyo mujja ko echawa munonye dwali eri bayambo kutadukana sibwe kiri kakati bana Uganda mbaga mba mwendo kufa kwa mulwana ati Dr. Kizza Besigye abadde amumanya akoze ogugwe Bobi Wine akoze ogugwe Bobi Wine ono mugamba nti njagalo nyambe Bobi Wine okuwa akakadde tekakugasa nga mudwali otogenda ogula eddagala teri kadagala kaziyiza mulwana kuddukana Dr. Kizza Besigye ne wana akuyamba akutye mu mbeera embi gy'olimu tesobola kuyamba mukatonda mugonga ne wana akuwa akakadoba miliyoni bbiri katokenda kufuna yu dagala mtu wale mchitakeza obusiru siru vafeba na Uganda wali nosoko kusiba kukondo tufengo kuja kumiyamba jama ganda vafaba fude tupakolile kama uja vandaka ufuza vasinga vandala maule inambio kera mima kumotima kwa nafuno mkisa mluwana vandana nini enda kweta baida we vati njo kera mino natura kumulugudo wakati kusawa ya kuini ajaruna mweweja kujaba kuje vikambo vino zensi ya ankuba neko uo ulamu Nyetwa musawa ya kwini wetu ne panike mikono mulwana yanzija mukwe mutoko mutakola ki obutanto mera era mulwana yangamba eno si enkomerero yensi bajjo aluna mu birunja kato jo abantu ano bujulizi ne panike mikono ne ngamba mulwana banga bali bakawo kana ne misa akisema kula era nyize nyo okwako musse kwa ikalona ge mayinja simanyi mwoli ni natume kaza inukusasa abanyenyezo obubina kumanyika mulwana Ana mulumbe wanatemuli uo. Misa akisema kwa yake ya tonde mitolo chinana. Aruna mwiru ya mwana huna nombula ambu. Mayinjo kina kula lonji yoku serena. Si ya muse, sebo neta. Mwari ni aruwa. Njiriza nyo. Mpudiriza nyo kitabi. Njiriza nyo kitabi. Njiriza nyo kitabi. Njiriza nyo kitabi. Njiriza nyo kitabi. Aruna di mayinja. Obudde bukola ki? Njagala kulaba nakabina kakasanyi kusaasira. Bantu bangi tewaganye mulwana. Njagala kulaba Ronald Mayinja wano. Misa akisema kulaba nkwebaza watonde mitwalo kinana. Misa akisema kulaba watonde mitwalo emeka? Nga mulwana yakakola ki? Ajalo na mubiru nkwebaza obadde wo kuki? Ne igozi enkadde yoko kuleka Serunga bangambye Serunga yeka yali wano. Yuda mwana owolereza. Ne bangambye Serunga yali wano bawa kakasanyi kusaasira. Olmodu sura mungu wakati sakara wefule tu olimu baka wa parliament mambi ya sawa sato kusase yani bada sosa wano kabina kubanga mulu wani ya tamu zaka mizi kwe mundu huko Serunga yara Serunga mkwe baza kuruwecho beba muu ya nja ula kusasiro mwini bina Serunga nja ula mama kabina ne musajia yara Serunga mungu bila mungano mwenaga kungu wa zavali wano mama kabina yonajoli Omulaba kwa mulwana omusimu genda kuno nako botoja kumuzika mukitibwa kye Ronald Mayinja botoja kumuzika mukitibwa kye Igo zilo na badoli ni mutuwa mwabali landani Dr. Hilda Mani wali wano katika asamara izile speech ya kubanga muko wa mazima mucha kama mbocha mkwala chi akati bana Uganda chemba sababu ena tuweje mwenkwe bana Uganda tuweje mwenkwe tuweje mwabu tayamba bantunga bacha alibana mungu Mundo wa kusanga ngenjale muluma sebanga na gama ti amuhangure. Muyambo muwe chokora chi. Bajo wajana gama ti sabanda wangete masoma. Bali wakaba tude. Mayambo wawe chokora chi. Bwengamba ichi gama binoti muluana. Sita kwe soma bienkoze. Saka na kumpana muluana uomu zumbo kuunda batu upana. Gome wainga inabi nalimu kore de umula mirembe. Bwengamba kwe soma lako mfema abona abona. Kubanga. Kumulambo gwali wano kwa baby deo kuli na siti. Nasanga manager kwa baga antibadjo. Ye wanambu ya promoting na baby deo.
simanita ina chari ya mkole dene unya nengama zine natani katiyo kwe sima kumirambo katiba kama wafe mwena wala mu tuyambe awantu nga bachari wala mu jela nichuwewa kwa wankuza kwe baza jela nichuwa nyambi ni mwala mu watu watu mnyanga boda boda ni jela nichuwewa na kwanti kwa ya uka niya kimuto ni musamizeze ni wakatone na kubuli renji ni mulumbe wano Yesu akwa agara katonda mulilo gocha babu mitumi okwe samuza kana ile muto wange jemba adine bisa jie bifede adi wali anesi wako didi jemba kukumano wakazo mbasamize siri muganda wakati kata otu wakula na ye ye yankuza siri mkwano kwa sitani Yesu Kristo kwenzi za mulilo gocha adine jena zunde bana Uganda mbasamize boja na wakwata mwini mitumi ya wako nyigira eno femu yaba antuko na abadi wano tebajja kuwana ngo mulambo guguli mukampuni ngo bamuganda wange mulwana nebaza mulwana afude amanyi Allah abasilamu mwagale Allah abakatuliki mwagale Katonda abakulistayo mwagale Katonda abalokole mwagale Katonda abasamize kale jende mukole abasamize kino kibagamba temuyina kifo mu kwanga Uganda kera dichiwe wansi bangu bulire enjiri kale atonkongola usai ani ani Jajani Makolo kasanga ti Kati bajaja wa mwe Simanyi bajaja Bajo Dina mwoso korete Au wetuliwe ni Natonda wa kugamu Natonda wa kulekila ukuruga kubaya abifuru Kondamu Kongira kuzikirize Kisa sanja ulo Echongu hili Tuja kusinza katonda buli mtu Chongu kisa urungi Bajo Okulike mkalo zange Ewa mwemaniyo Mkanyu kwa hiyari ndu yonensi Nembele ayo na mkampara Mzengi manitonde kusama Ayo chumanyi gulungi Soko chukomeo Chumanyi gulungi Nakano kusamira Era Jema msaza abu chine chuchoka mchulo genkuba Apite kisari ya utaro banga kukuba Sino banga kukuba Balamu Mumpuni nise Balamu Mumpuni nise gulungi Mumpuni nise Tenunga kakankuba kusamise Balamu Balamu Yaja Soko sirikani kunyonyore Tuwari ya rumbogo kuchikuru cha bebe kuru kwa sibiosisi Bala muna ya mbele mkomesi Nalo kwe mkume mkume ya kuwa kwa sibiosisi Kwa kumara wiki kitu Ito silo gana kukuba Silo gana kukuba Yesu mulisino mulilo gocha Katona ya singa Elasa zama nika mwavya jemba Yatuwa hizi mtu wanu kukuba Jemba chitawe ya mono Natu watawa ngeyangu za jira lichuewa Jaya nichiwewa ufunya kisinde ndinga tano Na ye mukama alimu kula gati Mkulone sawa yonase nilomu yi zabu Ize bajo sisa mirangako Sina ruvale Sino kakako Elani mulu mbelo wa mkanda wange mulu wana Mbuni nize Mbuni nize Sino kakako Sinika Kwa imza Kwa imza Kwa imza Mkutani we Zeni mzaki Ogani wajini yotume chomu kisati yotumila Mtuwakuli yokuli demu nga rozanzi Chitekeza sonyo keza hii Mzemani wa narokati Mzemani wa sori botu Tabu yeti ya gandu Narokati ya Chua jangu Chua jangu Kakati Asa njeka bote Kasa njeka tani Chuewa Hapa kumbu wa sumo nama ni wana Ndahilo kwa kakubana bani Kwa kakubana bani Sino kanga po Ela Wafo tuwali sawo na lumu Zende musanya musawi Yesu Ala Nabi Muhammad ni mwe chikuwa Chiwewa Yani wane me yasima bani waka doko kwa mga amani Wana kula na hii Na yesu kane ya ilawu ya muko mea Ombuna mwini jagamba Walukanda ataroga Na hawa itako Mpulilizani ya kugamba Walukanda taina watempeke ya aluwale Wada mpulilize Mpulilize mnuma Mpulilize mwini jagamba Walukanda ataroga angako Yeso Siku vale Muzai sabata Soko sirika muzai sabata Eya nakoka Eye kabaka waka Mpaulo kafane ya fama manjika tonga Yekabaka waka ndongo chi Takati mwesu nye mkubi okusamina Mwesu nye mtu miyempe Kena nichiwewa Mwoyinga tonda muku promoting Mwitu miya stani wano Tuli mundono ya mkama katonda Ujia kufabuli
era kodi fo mubiza sili kuzika kwaza kiramu wanu kirewa marifa kachali obusabize ne muganda wange kyemba sili kukola ki sili kuzika yakogera yakogera ndo yamba yogere kakati kakati mbate babulira njiri kwa Yesu muliro gocha ala muliro gocha tukiriza mu Katonda ebintu bya sitani tebina makulu muganda wange kirali chora bisinza Echita wanzi jangenda bawa ye mitwaro 10 kasi mitondo mitondo kuko bajyo kati museka chi kati mabasika muwade omeka nze lwaki lwaki tota ku soko sirike gambo yogende bya soko sirike zembado sirika kwe ogwa mtu munene golega mulwana afunde pa manchi aliko ebigambo yogende bya zebulwana afa muwade bintu bya muzilamu mulekerangawo mumbulize mulekerawo Okuja kubirambo ngatino na mafra muto dogu kade karuna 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 minister ji minister aruna kasura kade katonde takaka saka takaya mamulwana kamulambo kuba yewa sakaina chakola ji takati zesa tukira nyo architect sokuja na kuwe mitwale ebidi kaya bena mulwana mumbede mbi takati mwana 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 abali wano akasamize mamani munyize ebigambo yebyo okuja kunyimbe baba wane timwata mabuga manji Na abantu wa muwama mkoma naku Mafunde bali mubi mbuni yako pite mbuni Yako zileto wanokashi Zileto wanokashi Majoleka sente Zileto wanokashi pite mbuni Azileto wanokashi Ayoketa sisa mkamba zileto wanokashi Mkamba zikota Omaji baga nyo kwa isu liyana wanu baka wampani Majoto ina sente Zesikia ni mulefe yukona mauli de Ni mulefe yukene shuki Yangu wano zileto wano Agati nawe bamulwana milioni 10 nga afunde taina cha agenda kuhusi. Yocha ina sente. Che jitu fete. Nyoko ya gazi ina. Acha jambo se kwa kupite. Sirete wa. Kenda. Kenda. Kenda wale uwe. Kenda wale uwe yo. Wayo wali. Kati mwa wayo nze nyongera yo kuhu. Akati zeba nyongera kwa yo. Muli 10 ni wayo nyongera yo. Kutusa kwa na bauli. Ah, ale. Wale ngambo. Wale ngambo hapo kami, ngoe kana watu bakumanyeza, wambe tabaje invest. President wewe kawe. Bane si bane si bane ni president wewe kawe. Akati bana. Ndio nyo kasidaro. Amadidize. Tuwelekere mkanda wa fete bamuzika wa. Tumara ja. Mwana bakungu basubele ruwero. Mwena mwebelele mu chawe kafumete nembi etabaganda bafe atibaina bujanja mwena mwebelele mu